Abagwira abasatu abaakwatibwa kuliko munnansi wa Nigeria Joshua Shaunders, abadde yeeyita Joshua Damba, Ishima Godiro, enzaalwa ya Burundi abadde yeeyita Sam Ayume, kwasa ne Sam Kalisa munnansi w'e Rwanda. Bano babadde n'ebiwandiiko ebikakasa nti bannayuganda okuli endagamuntu era Ishime Gadiro abadde yeeyita Sam Ayume okukwatibwa kyaddiridde abakola kubayingira n'okufuluma eggwanga ku booda y'e Busia okwekengera passport jarina. Yaja wanu mkusoka mu agaste ya 2015 nga koze sa passport ye Burundi. Oluvanyuma rukubera kwa wanu akasera nasaba national ID. Nga mazo okweita chatali nga tadeyo information elaganti ye Munyankole and afira mu district ye Kiruhura kati namara naitamo okufuna ID yo ate nakozesa ID yo okufuna passport ate weyageza akukozesa passport yo ngaita kati mu kuboda ya feye ye Busia ngagenda Germany officers bafabali analitiko ngaweke nenyanyo nebala banti omuntu eyito Munyankole ngatewali kiraganti ti Munyankole kwe kumukwata neba mutsindikira wano ku headquarters. Saunders Joshua yeeyita Damba Joshua bamukwatira ku office za internal affairs ngagenza okufuna passport kati yali eyita Damba Omuganda naye bwe yajja ku passport office nebageza ako okumubuuza kana nakatano nga tasobola kukola ki kulaga nti ye Damba. Bwe bamugamba atambulemu ng'Omuganda yatandika okukola kati woko yenyini ku mu ofisi zaffe eza passport kwe kumukwata kwe kutegeera nti ono Omunigeria awedde emirimu. Sam Kalisa enzaalwa ya Rwanda naye bamukwatira ku internal affairs ng'agenze okufuna passporta okuva mu bitundu by'ekitemu mu district ye Wakiso gy'abadde awangaalira wabula olwamutuusiza ku polisi ye Jinja Road yalabiriza abasirikale n'ateekako kakokola tondeka nnyuma. Oluvanyuma ennyo n'akwatagana n'omwami twategendeka erya Shafiki Munayuganda yamuyamba okufuna national ID. Natendanga muntu eno gye yafuna yagikozesa okusabirako passport wano Uganda. Passport eno yabadde tenaba kumuwewa ne tumukwata. Bwe twamukute ne tumutwala ku Jinja Road Police Station. Naye bwe officer babadde bamujako statement yalabiriza ba officers mpola neyemulula. Wabula Joshua Saunders mu kwagala okwewozaako ategeezezza nga bwe yalimbibwa wakayungirizi okufuna empapula asobole okutandika okukola kuno. Ono omwami ono gwe tuyita Serwaji Gibson nga ye food and ye tata we muto naye twewe yatuse kubona ne tubakwata. Semunyo era ategeezezza nga waliwo abakozi baabwe ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe abaakwatibwa nga beenyigira mu kukukusa ebintu ku kisaawe era akakasizza nga bwe bagenda okujjayo n'ag'omu buto okutereeza omulimu gwabwe n'okugogola abakozi abakyalemeddemu omuzigu gw'obubbi n'enguzi. Paulo Mugaba yabaddeyo kwa Delta TV amasukkulumu.